tumira ko mikwano jange mwenanga mwina ku smartphone ezakabye ezettabu nenga temuzikozesa mirimo gyazo bambi. A smartphone is the electric brain. Smartphone yentegeerayo ey'okubiri bwebongo bwo obw'okubiri kati bwobanga n'essimu ekusinga ahomba sikutegedde baaba nga n'essimu ekusinga kuba essimu kyo osobola okugibuuza kyogibuuza kyonna kyeddamu kati era naawe kennyini olina okubanga gwe agikontrolinga gwe agikontrolinga yes naye ate kyewuunyisa nnyo okulaba ng'ogitegerera mu bintu byakwana byakusonderako ssente za lumbe na mbaga bambi oswate nnyo era oba olina mutabani wo mulage ku vidiyo zenteekayo followinga oba genda mu kontenti gwe nateeka yedda mutabani wo mulage kwoyo kontenti omusheyalinge omusheyalingira abaana bammwe mu followinge sikukaka ku followinga kiri gy'oli kubanze enganze siso saasoma nnyo kugenda wala naye ate nkole okunoonyereza ku bintu ebinene ate saasoma kunoonyereza naye nga nja just obakangambe nti ndi Julius njagala nnyo okumanya buli kintu kyendabye. Yes, kati essimu yeeyo gy'olaba osobola okuba ng'olina apps katugambe 60 apps ku ssimu ensajja eyimiridde 60 apps naye nga tekuli yadde ekuddiza yadde 0.00 dollars nga teriyo yadde ezikuddiza yadde so nga ate obeerako online naye nga tolina kyofunamu essimu ekanya kunywa bunywi datawo na budde na mpozi n'okulwaza obulwazi so kyali tuyambye nnyo Uganda eno okuvaayo tekigenda kuba kintu kinene nnyo ekigendo gijjayo tulaba aba Nigeria bagaggawadde lwa firimu so singa naawe ogulawo YouTube channel n'ossaayo content buli lunaku n'ossaayo content n'okwatayo ka video ko kaddakiika 5 n'oteekayo buli lunaku ssente z'ogenda okukola buli lunaku ojja kusooka otuule wansi ogambe bulijjo nasiri wala dda kyekyo nno your phone is your second brain so sikukaka kola YouTube channel ate era sijja kugamba nti of course sikukaka kukola YouTube channel lwa nsonga data jja kutawaanya neffe ngaffe nkugambye nze nkola okunoonyereza ku nsonga ez'enjawulo ate ndi muzimbi wa app nina app gye mprocessingako nsigazzaayo wiiki ng'emu ntandika okugitestinga era njagalayo abantu 15 abagenda okutestinga app eyo.